Yes, welcome to the show. I'm Masoko Business here with you, me, your host, Wantash MC, the microphone goddess. Dance for KBS TV. Mwenababera kotuba garanyo. Yes, so nako rwadero, Masoko Business here, mbaletete omusaja omukengufu. Atama nyikidwa nyo mubintu bya promotions, especially kuba yimbi. Kasoka tubuze ko then tukoleche tutambule. Sibyo tanuse. Bulungi mama. Obulambu gamba. Obulambu bulungi. Pozi mwe. Sina busibu. Ye. Yeah. Amanya. Amanya nze promoter Sam. Promoter Sam. Yono gwe tulira bulisawa. Waro zino gundu we ziba ziita ko simanyi promoter Sam, simanyi promoter Sam. Yenze promoter Sam yuji. Achasinzo kutegeka ekintu. Elinya elinya elyo odduko rode to saa okusangibwa nga omanyikiddwa. Wachikolo otya nafe tuwabule mtu berewo kye tuwekolera. Nkikolere dene banga atina kweru. Yasabo lya kati oba. Katonda yeka kwanze musajja mukatuliki. Yes, sapule. Yes. Na ate mwambala sapula tene mtuwe kweka mune mtanduko kukula chi. Okunye nyawa nunga temuva yo. Especially mwa wasa jamwe usimanya abadu music industry. Nga muloze. Neda. Nse omanyi nochi mkuka mninachari wange. He's a promoter. Na yeta vamu sabu. Akugamba ntubuli muyimbi mgundi yaba deyo. Echoro tu asa midena ye. Kwe gamba. Zagaro nimbe te rinyaridu kujastiti. Sinza kuri imba kubanze ndi musajia mukiriza nyo ndi mukuristu. Laina mungu otia gaka to nantutosa miranga ko. Tuveye yobana. Stoina na kati. Sina kati. Sikarina. Nenge dini yange yeno. Oina mwakati sana. Sina kati. Toso akole ebi ebintu bwotyo. Na yenga. Aga masanya yaze gona. Ebi vurotege kaburu wiki, buru wiki. Nonga mantuto ina kati sana. Sina kati babla nzi katonda gwene sigamako. Oina omuti. Katonda gwene sigamako. Elabu yuwa sande. Nkira muchache rubaga. Bovayo noda mkasenge wali. Neda mama. Samu. Wanji. Ahula mbugamba chyo. Obula mbulungi tuliawe endonge tuili vya etutwala ganya. Music industry no kwenga promoto ojirabu utia. So far tulitutia. Kumea chitofu chiri inti. Ebisera. Yesiri mkulu nyona ye randu mkulu muko. Sobro fumbi ruanzo olo zara na imbira debidako. Na ye. Ebisera ebyo music yali. Yali mulungi like nga tebawe mula nnyo. This time around abana bakube nyimba nga boogera ebigambo nawe n'otuula wansi n'ogamba naye Mukama Katonda wange tulagawa. Gwe nga gwe promoter era owabayimbi music industry bw'ogirinating eyedda n'eyakati. Which do you think is better? Eyakakati eri better. Sure. Kuba kati? Nga tuwe mula. O oh, dame kibuzo ngatuwe mula ah yasusa azina semanyi kati ya te doctor semanyi teka ko nga nene nga nge koletya atori nabuka yo nagamba semanyi nze botanfu mitamu semanyi sikola chi kwegambe enyimba bwezi che like you hear the words and the words are too big tebya chabi kidira koko kakati umanyi munsimo tuina mu zibaite motoka nezi bamwe bika. Okay. Netubamu Range Rover. Netubamu Aria Kaundo. Netubamu Nuwa. Netubamu ne Benz. Okay. Kati ne bali bayimbi. Okay. Bagwa mu category ya bayimbi ne bali na HT echawe mutubateeka. Netubamu na bayimbi abatuita abayimbi. Nti nsengo watadde oluyimba lwo mu moto kango otambula ovugo tudde ku steering yo tudde mama wo. Mama so osovuga banga anyenye mutwe bwati. Nti God feeding. Yes. Kuba naliko ako ku interview nga babuza lili puzzle nti oluimba lwenkudi osokuluteeka munga mama watudde mu motoka naluuliriza lili puzzle asa yaddamu munama uliyo yamubuuza yamugamba bwoba tayaga biwuliriza nga muwa ediseti otege mu motoka mu motoka esegeza na yachi mind to lukola chi lubi lubi ruwe mula ruwe mula. Neka tinga fe aba promoting abayimbi tu promoting abayimbi bayimba bya magezi ebya magezi bibino bibino kakati toso agamba lili puzzle ntomolete kumukola yimbo kwanjula agenda kuyimba chi. Okay. Yesu zaa naye atoso bololeta beti impologoma na kufulumiza omugole na kuyimbira
big deal. Naye ategwe kenyini gwangamye ati music sawa zino aliko iyo mulunje okusinga wedda racho wotya beti mporogoma music wedda music wedda dokwanti abayimba byononye nenga music wedda yali mulunji kubanga tutambulya mukadongo kamu naye kati buli muntu ayagala kasauli ndaye so kwata microphone ayimba byayagala era senga music ono nimu interview Abantu bandi good ngate wadije. Era waluka gayi nakayimba kayayimba nti okuyimba kwena kuzino sanga kwali mu interview. Allah sanga bandi bali wansi. Singate tuina muyimbi yena. Senga tuina chotegeza kuzaba. Ah, busaka basitibiza babivuga. Nechi. Chotegeza gravitate yandi bade muyimbi muyuka. Anti nkuhuri ebigambo bino. Bonna bayimitu bategeka nze nze promoter ambategeka. Na ye nkubulira amazima ntuli mu kamera sikya tegeka lili puzzle sikya tegeka gravity sikya tegeka bano basemanyanga mbo ozambe katika nkubuze mwe kibuzo otegeka muyimbi ntugwe cho yagara oba otegeka muyimbi according to the audience nze ntegeka ogenda kujja mu kifo ngo manyo inacho obala oba tukema abayaye abantu bakusabenti twagala lili puzzle so rabuta nze ntegeka omuyimbi okusinzira ku audience nsengo muyimbi asoleto omuvubuka nomukadde kati singa lili pazaja obanga inayo ekivulo obanga nga inawe bamwagala chotegeza kusente zaabwe oba kusente zaabwe batademo bakishi chobo subira kufura oyinza obutamtegeka rwa kuba ntayimba nyimba abantu sibe bantegerera kyenti ku muyimbi gwendeeta nze ntula ku meza yange nengamba kati kati nga olwalero encha ngenda kubera kayunga ku Mayor's Garden ngenda ba walere Rema na Makula ne Shiba okay Steban pa program abanze na jewa ne team yange ngali yani event yes ngali Ryan events Ryan events yes ne surveying na kati abantu be kayunga tubawe Rema na Shiba Racho bo babadirira no gamant katubaletero no no ndeta abayimbyo kusinzira nti asoboleta omukadde no muvubuka kati boleta lili pazo go soro gamba mama wonti munanga tugenda ko mulili mu yasuzaza abayaye bamwagala no Aha, oluboleese oluboleese kategoremu yabavubuka olabavu abakadobo bagenze kwebaka tegeze tedi bivuru bibera muri dipazo nga wali abakadde oyo naye aba musegu yasuzaze nawe yasuzema oyo yabo naye aba musegu naye kati ngafa abakadde abatuzala no uwo tasobola genda mu naye nga tuliko amaseko business yo Tash MC is my name. Yes, I'm also a business here. Nakugamba, we promote market and talk about business, music, and everything. Choros at the solo kolachi, kuteka ko center. Ndaba muyaya ambadi da sawa na yesa munyina nyina chintu chumu chenjaga lokubuza kate tuna sibula. Yes, enyabo. Mweba promoter mufunira muwa. Mu bintu byo promoting abayimbi. Like mbigata sibifuna. Nze zukuke nteke mu center, nkube drive mbumpita muyimbi. Kakati Watufuniramu nti kati osobola kati nga Ryan events bwealese Rema na Makwa ne Shiba ikayunga encha twasa sudde Rema ne Shiba drive bichi watuinza funiramu sen okusinzira aba pasita jetu tufunyi okitegeera ne expense jetu tademu senga tuba tulademu expense kangeze nti ya milioni 10 tufuna milioni 2 tuba tufunyi kati kino wakigira ngo muyimbi tazo tebene babumenya cyo mu kikola mutya iyo kiba kuntegeragana ya muyimbi ne ya mulaba okay gwenzo yita promoter yini ya mulaba wabamenya obutebe bwe kifunga kino go promoter gwa busasura kisinzira enkwata gaje bamukwata gaje mune nyine kifo kwanyi muri mu ebifo yitusanga akoze sendagano inti sengo muyimbi tajja eba byononese nzembe sasura kitegeza no chikiza no signinga no signinga wali okitegeera mama kati oyinofu bokola ngo muyimbi yo gotegese ajja bwendwala netajja anti kati era oyinokulaga ekira oyinolaga abantu kyaga nti olwadde okay lumu katudeke katono nnyo waliwo ekyo bakiyita bulami oyita busiika ngadde ziroobwe n'atwala walukagga vision heroes yonna ng'abantu batalase n'okusasula ssente ng'alinamu abantu bange ebikumi ebi ŋŋamba afunye accident ng'ajja n'okola otya kye nakola
abantu nadira microphone nenda ke dobozi ya waluka ganga ayogera nembalaga nebifanani ngali mu dwaliro era waluka gana nangamba abantu kuboko yakwali kwa kasamvu tubadize sente enkumi tano tano tubalage kuona ndi abimbi abalabali banji bilalindese nenga oyali mto mukwe yali walukaga twalize 5 5 tubalaga abayimbi abalala okay era abantu ne bachikiriza ne bachigula ne bakakana okay abali batasobode kulaba sheyo ne mbadza kasambu kabene bagende waka no sigaza abasoro okulaba okugende bana abayimbi abalaba sigadde bamwe promoter samera na kunyonyora ingeri je bafuna ma waro promoter wange bamwita benyo oyo yagwa ngatana biroza na promoter benwa yagwa promoter yagwa ngatana bana kiro andi kakati bamanyi bamanyo ku promoting anti ova muviri waka mubulirise bonojja sebo atebo aba promoting aina mateka to yamba rampa to simanyi to siga lipstick kwegamba wabakwe Nenga benyo wa mukuru wa Jason Media mukuto gwa kwasaganyiza nyo atenga gutambula nyo gwa kabinyo gayo yotaina tabo kuja konti warwe bintu bino bya mulema okuyimba yayimba ko liyimba rumu ngaterunna mva na mukama ogena mu studio nerugwa nene kata chesibye mundo ngo bunako agamba njayimba Njayiba sasa munga promoter kachi akaterekeka eri ba promoter banno nze abali music industry nze nkubiriza ba promoter banange nti omulimu ko tuliko obo mulama ko tuliko tugutwale maso abantu mu Uganda tubawe bebagala kito eh mubitibwa mubitibwa Sisabye bubinge nsenda ba mubitibwa samu nafe tweyi atatu ino kweyisa kumwe promo nazari wanga mpulira ori promote nekati wendi kusanze ori promote enjo oina ye bivuri se bitano mukaga samu oyagara afukamire tofukamira mumutima omulunja atatu zagara excuses ensonga joli ko njitegedde ya ruseke erange najikolako nsaba onkoleko najikolako nsaba onkoleko kati najikolako katuve mu kamera najikolako samu nebo mubitibwa ngenda kujikolako Owaye ngina kujikolako leka kwebuza andi kati uliriza eno Uganda andi kati uliriza eno Uganda omuntu bwakugamba nja kuwa chininga kati samu ruwano Mbera oche nkusaba nti ninda kongenda kuterako atenga kati woli wa sawa zino laba eh mbanga akoze nguzi neka tuve mu kamera singuzi ensonga yonnange najikolako banange abaturaba eno singuzi sirane anita mongo singuzi eno singuzi bampade muche ya garide promoter samu agenda kumpa cheya gare sikugura atenkugura ko kibanaka oyindi mufumbe mpetangira ye baba eh? Onina oli mufumbe mpetangira byatoga menti ndinguzi nkuwemeka zoyagala gwe mpa sente zoyagala anti gwe mbulya zoyagala 2 3 4 5 kanzi teko gombulya zoyagala ko banange ono gwe baita promoter samu Ate nyonge dokwagala ebivuru byonna byokola ndi nawe. Ebivuru byonna byokola ndi nawe. Kati gwe mbulya sente zoyagala. Okusinzira mpaayo abiri. Abiri. Gajja kumaza. Sigenda kukuluma nnyo. Olowooza bonzi gyeko obulamu. Basi kujeeko obulamu. Abiri gokka ze ngende. Emu, zino kumi. Mhm. Abiri gawera. Kanzire eno. Eno waya. Tugende maso. Ono musajja akozaati. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.